Ebyo ng'obitadde ku bbali, poliisi yeetondedde bannamawulire olw'effujjo lwe bakozeeko bwabadde bakwata amawulire g'omusango gwa Kano Dokita Kizza Besigye. Omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano atwala obuvanjuba bw'ekibuga Siraje Bakaleke yeetonze wamu n'omusirikale akoze effujjo era n'asuubiza nga kino bwe kitagenda kuddamu kubanga enkolagana yaabwe ne bannamawulire tesaanye kuzannyirwako. Omusaasi waffe Nasaka Joweria katuwa ebisingawo. Bannamawulire ababadde bava ku kkooti y'e Nakawa okuwulira omusango gwa Dr. Besigye beekalakaasizza. Kino kiddiridde abasirikale ba poliisi okukuba bannamawulire ababadde bagezaako okukwata ebifaananyi by'omukyala akulira okukunga mu FDC Ingrid Turinawe bw'abadde yeesikambula ne poliisi nga kigambibwa nti abadde akuma omuliro mu bawagizi ba FDC ababadde bava okuwulira omusango gwa Dr. Besigye. Bannamawulire bano ababadde batasalikako musale bategeezezza nga bwe bagenda okwongerayo ensonga eno singa aduumira poliisi ya Kampala n'emiriraano Siraje Bakaleke taleeta musirikale we abakozeeko bivve kubeetondera. Bano batambudde okuva e Nakawa okutuuka ku poliisi ya Jinja Road Bakaleke w'atuula. Bwe batuuse ku poliisi ya Jinja Road bannyonnyodde Bakaleke ensonga zaabwe era bw'atyo n'aleeta omusirikale ono Agudo Jessica n'abeetondera. We need one another. We need you. We can't operate without you. No, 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 no. In every single minute. So this is the officer who misbehaved and she has come to say sorry. We're on duty. But some problem came in. So I'm here to apologize before you that I'm sorry for what I've done. Oluvannyuma Bakaleke naye yeetonze olw'ekikolwa kino ekinyiizizza bannamawulire. Ekikolwa kyakoze kibi nnyo, kyetwanga kyenyenyeza olw'empisa zakoze embi kutegeera era mbakakasiza kuva wali ku gundi ku sene gye tubadde ne bagamba tukola naamwe tetusobola kuteekawo gundi mbeera etakwatagana namwe kubanga tetusobola kukola ffeka. Nange bankubye naye kyenjagala okugamba nti yenna akikoze nze musonyiye. Guno si gwe mulundi ogusoose era nga poliisi ezze efuna obutakkaanya ne bannamawulire. Alipoota eyafulumizibwa ekibiina ekitakabanira eddembe lya bannamawulire yalaga nti ebikolobero ebisinga okukolebwa ku bannamawulire poliisi y'ebibakolako. Ku lwa Kingdom TV, Nasaka Joweria, amalindirire. This is Kingdom TV.